Namweruka katandike ne guliro pamaze guliro tugendo tandikira konga tulaba loba Kyagulanyi Bobi Wine Center mo ngayogera kelye gwanga olw'okujjayo musango gwe mu kkooti. Oh, msajia manjidu wangalo vati chagula nyimbo viwani senda mwaka jini nupo. Bendela, kuwa presente, mwaka Uganda. Ode yala bidu wakunga yugira kiri ya guanga. Elanga mkambwe. Bana ngeche mba sababa na Uganda mwena mwena. Ichindese wano unjagalo bategeza. Kuni umo kuwe ilalati. Kusimu ye, oba kutivi ye. Amazi maga katonda. Kote la zeche kubira. Nenjagalo bategeza. Ino mwena mwena tubikoze. Okulaba anga tugenda eza obara visa. Ola marizano bobi wanyo kogira. Nedo gira kano chiza biesige. Nena yugira kwa. Ebyo byonna bye mugenda mulaba ebiriwo ebintu ebyo byatandika dda olamaliza wano abadde bakyayogera polisi ne bakubamu omuka okubalagala okumanyiddwa nga yagaseemu amaliza wano polisi akuli abantu abadde munaana tebatwalibwa ku CPSM era kali gye bakuumibwa nabukeera loja yakusagide gulire kulabukede TV ate nga tubudetengera maaso ne guli eddala yali pulezidenti wa America Donald Trump eyakola ekyafaayo okulaba ng'afuga America ekisanja kimu kyokka kyokka ono yalabiddwako ng'ayogerako eri eggwanga ng'agenda okuba North Korea wamu ne China katubirabe. Hey, ali president wa America Donald Trump yalabiddwa konga kigambibwa nga yogera eriyo gwanga agenda okuba North Korea wamu ne China. Now the people call I shall go to China, give them North Korea, and travel to America, the superstar, the winner station, and Korean the cry, and the travel station, and guilt about it, the people. Oh, the Abadi Gizanga Wagino Bagabi, Amazigo, Adali Guzigizam, the Charizan President of China, Machibuka Benchem, Nagira Kumu China, and Agamakambe. Anta, Uta, Wu, Atoya, Into Tua, Antoya, Into China, Toya, Tumbua, Gugu Tua, Toto Dinja. That's the video done. Yakusagira kulire kulabukede TVM ate abantu b'ebusodda bugiri bali mu ntiisa olw'abaana baabwe babiri bano kigambibwa bakwatibwa ne batwalibwa abatamanyi ŋŋamba tulagendeko n'abantu b'ebusoga katubirabe abantu bana b'ebusoga balabiddwako nga kigambibwa abaana bano abadde betina n'abatanze wamu nabukenya abawambiddwa aye mpe gantu abaire mu nnumba nga tulambaire baba yatukoba nga neewulira abantu bali kulira aye mpe gano lumuka odemberi odolingeyo nagona mchibali nando okutuuka nga betina n'abatanzi azirawo nga nakato azirawo aye tetuidi oba batwalire luyeki olamaliza wano bategeza polisi polisi nesitukira wo okulaba ng'enoonya abantu bano polisi agenda maaso okulaba ng'ekwata abantu bano wadde nga tebannakwatibwa Jofre Bioda yakusagira eggulire.